amasasi ganyose obulamu bugenze omusayi guyise nga president akulezeta mitembo ava ishaka tutandise bwetuti byannaku naye katusumulule basoze kubala babuleti Gamba, twagala Chagulani, abasomi bagamba, basomesa bagamba, twagala Chagulani, abalwadde bagamba, basawo bagamba, twagala Chagulani, olaba omusajja bagamba, basibe bagamba, twagala Chagulani, bakadama bagamba, naffe tugamba, twagala Chagulani, abagasa bagamba, ekimuli tugamba, twagala Chagulani, mwali malidde, ng'okimanya alidde, amasanyu amangi. Mama kera kupalo kuwenja Sobolo kusomo kusula nukulia Na ye kanso ya tusu zanjara Anti nge kute mali ya mama Chatu vila kona wa mkukwala Tutuke mlago nga teridagara Kate mama musolo wa kukwala Tusindikawa kubabali mumasuti Basobolo tuchikila no tunulula Tuli mustraga tefebe galwana Ako funguwe bala Bobia ingire Karibu Karibu Sabisi zigana tulinawe chagulanyi Mutare bagamba muketo tugamba tulinawe chagulanyi Yade batukuba batushibanga bamubatiwa tulinawe chagulanyi Mpuka esikalioti Abedi esikalioti Kagame esikalioti Salutu chagulanyi Mpuka esikalioti Abedi esikalioti Kagame esikalioti Hai salutu chagulanyi Karibu Karibu Agenaku, agatalinda, ensasa ge, emazo kubera ngegwa. Omusa yo kubera nga guyika, banayuganda kubera nga bafirubula mbu wabwe. Echeyo nionere, ngate wali womu ntumu sango gwa ziza, ya dokubanti ya badeye karakasa, chikuwacha, chikuwa enchukwe, era chikuwasa enaku. Kakatino, President Chagulanyi Seta Mitembo, ampuliriza, onaku uleguro, mwendamu wabitegedeko, ono ya gani duwa kugenda ku radio, okuba akumu kwa nukanga ampuliriza, obuwaka wawa, eri banabu hundi bujo, onaku uleguro, kosebitu ndio wetolo dewo,
nga ishaka kati olunaku olwalero era ebadde ensasagge yennyini nnyini abasajja bakutte ne bakomba kwebaza eriibwa era ono alemeseddwa okugenda mu kitundu wabadde alina okubeera ng'akubalale ampuliriza era ogenda okakkana nga waliriziddwa okubeera ng'ayogerera watalina kubeera ng'ayogerera njagala ojjukire nti abasajja bano baze basindikiza pulezidenti emirundi mingi ng'ono asooka n'ateekamu ssente na buli kimu n'ekiggwa naye oluvannyuma abasajja ne bamwefuulira kaakati nno munnanga mpuliriza mu mbeera y'emu bakomuredi bamaze okubeera nga bakubwa amasasi era ogenda okakkana ng'omu afiiriddewo omu ne bamutwala nga tasobola obutasibewo yali ku mimwa eky'ennaku ekyembi tewabadde kwekalakaasa tewabadde kuyombagana tewabadde kulwanagana wabula abakuumaddembe okukozesa obi emmundu okubeera nga basajja bano enkola yaabwe ya kiboggwe bafundikidde batutte obulamu obw'omunnayuganda kaakati nno mu mbeera y'emu ampuliriza ogenda kulya ebigambo ebinene nnyo bannayuganda nga boogera ebigambo ebitiisa nga bano bagamba oba kufa baffe oba kubeera nga basibwa basibwe naye amazima galina okusigala nga mazima era ekituufu kirina okubeera nga kyogerwako nze eke master mabega wa muzindaalo olunaku olwaleero lwa nnaku nnyo lwa kiyongobero kubanga bannayuganda bamaze okubeera nga battibwa njagala mujjukire nti pulezidenti yakulanyisa ta mitembo baali bamulemesa okuddamu okutambula bano nga beekwasa mbu waliwo abantu abaafa ng'agenda e Masaka kaakati olunaku olwaleero oba olwajjo ampuliriza abasajja bennyininnyini be beekubidde abantu amasasi ne bafundikira nga babasse fenna tuze tulaba ensi yaffe Uganda nga bamukwata mmundu bafuuse ettabbu abakuuma obuyinza abakuuma eddembe bafuuse ettabbu ate mu kusaanyaawo obulamu bw'abannayuganda wabula ntambula n'omusajja omulongo waswa omuluuta nsozi ennamba gy'olaba ku sikuliini 9-10 ya mulongo waswa ono akuma ekyoto era mukwano gwa nga mpuliriza akubeera ng'akunaaza ne mukyogo n'obeera ng'emikisa egyabuledde egyabajajjabo ono agizaawula n'okubeera ng'ono azza ebyabuledda n'okubeera nga wabulwa visa promotion zaagana ku miri omuluku mulimu omulongo waswa omuluuta nsozi 9-10 gy'olaba ku sikuliini ajja kubeera ng'akukonako kyokka mu mbeera y'emu ampuliriza ennamba gy'olaba eya whatsapp esembyo 10-18 ya AKTV management eno gy'okondako mukwano gwange n'obeera ng'owabula ng'oteesa n'okubeera nga oyagala bizinensi yo tugikulangire era oyitawo kaakati sigenda kubeera nga ndwawo nga bwe nkunyonyodde nti abakuumaddembe bafuuse ettabbu okuuma obuyinza okubeera nga bano baasulayo gwa naggamba ku bulamu bw'abannayuganda era bano bakozesa oda enkambwe ennyo okubeera nga bakuuma bannayuganda n'okubeera nga munnange basaanyawo obulamu bwabwe gye buvuddeko mwalabye owa UPDF gwe baakutte omusajja gwe baakutte ng'alumiriza nti ye tabeera ngako wa UPDF naye ng'agamba waliwo owa UPDF amuwa ebyambalo n'amuwa n'amayinja n'amuwa n'emmundu n'amuwa n'ebikozesebwa byonna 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 mu UPDF n'amulagira ogenda okukola emirimu emikyafu olwo n'agoba abantu ku ttaka n'atulugunya abantu ate nga tali yekka akolagana n'abasajja ng'aba iso kaakati bino byannaku nnyo wabula nga saba kubeera nga nkwongerayo njagala nsooka enkulaga omusajja ono omusajja ono gw'olaba oyo ampuliriza bwe tuva mu katambi kano kati ogenda kakasa nti Uganda tekyali nsi eri awo wabula abalina okubeera nga bagikuuma ate kaakati be basomye okubeera nga basaanyawo n'okumalawo obulamu bw'abannayuganda AKTV video soko jimpere ekigalo mukutu gwa nkyukakyuka muntu wa wansi AKTV media John Adams Ssentongo aludde nga yefuula ow'amagye olwo neyenyigira mu mivuyo gy'okubba ettaka oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya okuva mu bantu ab'enjawulo amajono gaamukutte era yasangiddwa mu bitundu by'e Kasangati twamusanga ali mu uniform yaffe ya UPDF ayambadde ranks oba PPC ez'eddala the lieutenant colonel ntumukwata ne tusaakinga ennyumba yonna we twafuna ebintu bingi mu birabyeko ranks kuva ku major general ne z'ekano lieutenant colonel ze yali ng'ayambadde eza major na captain kati okusooka abantu bali balowooza captain okusoka baloza obyali nga kyali captain some times ba nga yambala rank ya captain kati obaze nga bapromoting abantu mu magye nawe nga agenda mu maaso ayirinisa ayogera ekibinja kya magye ekisooka Major Charles Kabona atubulidde engeri Ssentongo gy'abadde akozesaamu ennyota ez'enjawulo ku bitiibwa by'abannamagye olwo n'abuzaabuza abantu n'okubatiisatiisa ng'okusinga abadde yenyigira nnyo mu bubbi bw'ettaka abadde nga agenda nnyo okulaba nga wa obukuumi oba protection mba grand grabbers ebyamataka bamutwala mu byalo eyo ayambadde uniform n'agamba nze ne lieutenant colonel Magye n'atiisatiisa abantu ono era abadde amanyi n'okugenda ku poliisi ez'enjawulo n'alagira abasirikale okubaako abasibe be bata agezaako okuyamba abazi b'emisango abantu abakoze emisango bali ku poliisi we n'ajja ng'omukulu mu Magye
nga agamba polisi nga chira police post na bagamba nze ku bana bantu mbaleke bagende mukwogerako naye twagadde okumanya obanga yali abaddeko mu majje oba ekitongole kyonna ekyebyokwerinda neyegana kyokka n'ategeeza nga bwe waliwo amuwa ebyambalo bino mu majje nzikyambuya ne baziguza bakola batyo waliwo yabikuwa ye yabikuwa ali mu majje Majera gakute Huntington Sekandi gwe gasanze ne Sentongo chokona gamanti akole ekitongole ekiketera munda mugwanga chiiso nyokolagana ninga ulabantu office nosanga office nawe nga junior office yoge gombo kubanti mukwano gwo nina isima yindi simu sirikali litwero private Sekandi Huntington oya yo attached internal security organization weja nakasero tujja kunonyereza tugene no mbakama abo mu department si aiza kubanga yaduka yo ya dzatinga naye nga abadenga yinyigira mu bikorwa imenya mateka waliwo abantu abalaka bona bagamba nti Sentongo babadde akolagana nabo abaduse eranga kati bali ku muyigo gwa kubazula tukugambye abalala babiri baduse tukyabanoyi naye tujja kuwafuna kabona agamba nti abantu nga Sentongo bebatatane kifananyi kyejjerye gwanga bambala uniform za fene baziba bagenda kuzibisa mukuma ko naye abantu nobalooza amajega siuse empisa gagenda ku fe UPDF tulimajega mpisa tulimajega abantu kata abantu abachamu bebano ba sento abakwate mukaseera kano bakumibwa mu nkambi ya majye yekachiri ngo kunonyeza bwe kugenda maso ngesawa yona bakusimbibwa mu mbuga za mateeka kakati nno bobanga oli munna Uganda ngo zogoberera ebigenda maso mu gwanga Uganda oba mu nsi Uganda ampuliriza njagala nnyo okubetooki otulofu mitirize ozibirize webuze government ya Mwami Museveni omuntu asobola atyo okubeeranga ajibeeramu naberanga yefulo wa maje naberanga atambula okuva ku mutala mpaka ku mutala okumala emyaka ejo jonna nga abasajja bano tebamukwatanga ekyo soko kiteeke mu mutwe okyebuze daddala ogambe waliwo omuntu asobola okufula owekwefula owa UPDF ne ye waranka okuva kwesoka mpaka kulanka ze mulabye eziringa omukaga nga abasajja bano tebanna bakubeeranga bamutegeera kakati ekyo ngoma zokubeera ngo kiteeka kubbali lwaki omusajja ono eyeekoze bino byonna byonna ye Sentongo ekyokubiri lwaki omusajja ono ampuliriza atambula n'omusajja owa ISO awedde emirimu Internal Security Organization owekitongole ekyambega ekibegera mu ggwanga Uganda mbega awedde emirimu wa ISO atambula n'omusajja ono eyeefuula mbu omusirikale okumala emyaka n'emyaka ampuliriza mu gavumenti ya Mwami Museveni tosobola kuweza myaka na myaka ngojokola ebintu ebyo n'olowooza nti osobola okubeeranga obeerawo kakati kino tukitwale tutya tukitwale nti diversion waliwo ekigenda maaso kubanga ffe abamu twalya emitwe gyengege tusobola okubeeranga tutunula ne tulaba ebintu ne tubyanalyzinga ne weebuuza gwenga gwe kino kisoboka okubanga kibeerawo ng'omusajja ono ali mu Kampala n'amala emyaka egyo n'ebisiibo ng'ayambala ebyambalo by'amagye ng'ateekako nnyota ng'omusajja akwata n'ebyokulwanyisa ng'ayambala engatto z'amagye ng'omuntu omu owa nnuupu okumulaba obulabi mu kakoofiira aka National Unity Platform ampuliriza abasajja bamutwala nna mu gisimufungize era bano bangi bakwatiddwa nga bavunaanibwa okubeera nga bambala ebintu ebyefaanaanyiriza okuba ebyamagye kaakati ono kigambibwa mbu ayambadde ebyambalo by'amagye okumala emyaka n'ebisiibo mbu ng'abasajja bano tebamutegeeranga era omusajja ono abadde agenda ku poliisi eza buli kkala n'awa ne oda okuta abasibe era poliisi n'egonda n'eta abasibe ku biragiro by'omusajja ono era omusajja ono abadde atambula ebule n'ebweya okwetoloola eggwanga Uganda ng'agenda yeegatta n'abantu mbu ababba ettaka n'omusajja ono n'agenda ng'agoba abantu ku ttaka ewatali wamu ewatali wa mirundi ebiri ewatali wa mirundi esatu okumala emyaka n'ebisiibo kati omusajja agamba mbu UPDF terina mpisa mbi ezo era mbu bano be bagivumiriza wabula njagala olabe akatambi kengera okubeera nga nkuzzaako nga nkujja wa president Kyagulanyi Ssentamu Mitembo UPDF gyagamba obutaba na mpi okubeera n'empisa kye yakoze ampuliza ojja kutya UPDF omusajja ono w'amagye abadde ayogera gyawaana okuba n'empisa ng'agamba nti omusajja ono abeesibyeko kanve mu speech ya president ngenda gikuwa katono nnyo eyibadde eyishaka bwetuvaayo nkulaga UPDF kyekoze gye bawaana okuba n'empisa ojja kutya ensi and if you don't stand up they are going to use your money to keep you poor and finally kill you
So my message to you, especially the young people of Ishaka, of Busenyi, of Bushenyi, of Ankole, of Western Uganda, and all of Uganda, is you must rise up. Rise up non-violently. Omulembe gwaffe tetukiriza mukutemula bantu. But we know that if we stand together, kisoboka. Singa simanyika mwetwandibadde tetuli wano. Jeno Museveni tayagala njogere na bantu. That is the reason why watu ganyogenda ku radio. Naye kubanga abantu bamusinga amanyi ate ebyokulwanyisa byaffeze zino kamera sawa zino ne mu America batulaba ne London batulaba ne China batulaba ekitegeeza ensi emutunuulidde. We are very lucky that we are living in a generation where they cannot fool people. So njagala bagamba mikwano gyange ekiseera bwe kinaaba kituuse bwe mulabanga ekampala kikutte ng'ejinja kikutte ng'embalala kikutte ng'ekabala kikutte abaana ba Busenyi njagala mu promising nti ne wano kigenda kukwata nalo. Ekyo bwe tunaakikola tewagenda kuddamu kubeerawo wano mutegeki, wagenda kubeerawo mwebembezi. Tebagenda kuddamu bafugisa mundu wabula bagenda kubafugira kubakulembera. Kakati nno Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo okuva olunaku olwajjo enjiri gy'asinze okubeera ng'atambuza kwe kubeera nga bannayuganda fenna atusaba okubeera nga tuwebereramu n'okusitukira awamu okulwanirira ensi yaffe okutereeza ebyo byonna ebyasoba okuva abasajja bano lwe baatuuka mu buyinza. Ampuliriza ensi Uganda yadda emabega era ono akoonye ne ku ssente ezibbibwa eziri mu trillion ezisoba mu 10 buli mwaka ezibbibwa mu gavumenti eya Mwami Museveni. Jukira nagamba nti trillion emu eberamu bilioni 10 ate bilioni emu eberamu milioni 10 ate milioni emu eberamu emitwalo 10 kadi kigambo nti abasajja bano baba trillion mukwano kwanga mpuliriza ezisoba mu 10 buli mwaka ezensimbi za Uganda. Kakati ono alaide n'okusaba na Uganda nti omwaka gungateguna bana kugwako tuwalabire kubwa kukyabadde e Kenya naffe tusobola okubeera ng'oboli awo omusajja tumukwata entegetege n'amagulu ne zimufamba n'asobola okubeera ng'ava mu ntebe eyabanna Uganda. Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo agamba nti n'amala atuuka mu ntebe ng'amaze okubeera ng'alayira ono kimutwalira emyaka 3 gyokka okubeera nga buli luguudo oluli mu ggwanga Uganda amaze okulukola nga lulabwako era nga luteŋŋeenya nga lutemagananga mukene. Kakati mu kukaluka nga mpuliriza nakugambye gye tutandikidde nti omusajja abadde ayogera ebya UPDF ngaga nti UPDF ly'eggye lisinga okuba n'empisa ngaga nti UPDF tebeeramu basajja nga bano abeefuula b'amagye nga si b'amagye era ono agamba nti be bambala ebyambalo by'amagye ne bagenda ne batta abantu, be bambala ebyambalo by'amagye ne bagenda ne babba abantu, be bambala ebyambalo by'amagye ne bagenda ne babba ettaka ne basenda abantu. Kati omusajja omwogezi wa magye agamba UPDF teriimu bikolwa ebyo eby'okutulugunya n'okubeera nga mukwano gwange babonyaabonya abantu. Ono aga nti eggye lyabwe lye lisinga okuba n'empisa. Kakati nno wadde ng'ebigambo bino abyogedde njagala nkuteremu akatambi ampuliriza ng'akatambi kano UPDF bennyininnyini be bavudde mu mbeera ne balandika okubeera nga basasira wuliriza ne basasira amasasi mu bantu abatayina musango mu bantu abeetuulidde abantu abagenda ku mirimu gyabwe okwekolera UPDF ne balandika okubeera nga babasasiramu amasasi era ogenda okakkana ng'omusajja omubambi muvubuka attiddwa mu bwangu obw'ekitalo n'afiirawo mu cold blood ate owookubiri ne bamutwala nga biwalawala ttaka taasulewo taasibewo nga yali kumimwa naye ng'ekikolwa ekikoleddwa UPDF oba amagye aga Uganda People's Defense Force kegakoze kino emirundi mingi muzze mulaba ng'abasirikale b'amagye beekyawa ne bava mu mbeera ne bakuba abantu b'amasasi ne babattirawo era mwalaba omusajja wa UPDF agambibwa okuba nti yeekyawa n'ava mu mbeera n'akuba yali minisita ngora amasasi agaamutirawo oluvannyuma kigambibwa nti naye ne yeekuba amasasi bwatyo n'afa. Kakati nno ebintu bingi ebizze nga bibaawo nga birabwako abasirikale aba UPDF nga babyenyigiramu era nga bano bali migozo bano emiyitirivu nnyo wadde omusajja ono omwogezi ekigambo kino agambye nti UPDF bampisa nnyo njagalaba abasajja bano omanye obubi obutayagaliza n'okubeera nga tebalina mwoyo gwa ggwanga oba abasajja baavaawa tewali amanyi. Kaka nakatambi video gimpere ekigalo oliku AKTV Media Uganda nze AK Master mabegawo muzindalo.
embere bade ya duka duka mchibuga mukono masasineti ya gasi bwebinyo senga polisi egumbulula abatuze abade batami oluvanyuma lwa basirikale ba UPDF abalwanyise envuba embi okukuba abantu babiri amasasi mu butanwa ne bafiirawo. Bino bibadde ku luguudo oludde Nabuti emisana tukwa basirikale ba UPDF abadde bagoba bakukusa ebyennyanja bwe bakubye amasasi kyokka ne gawaba ne gakuba abantu abalala. Basoze kuba la babuleti bwe gabadde kona sakuma okuba omwana oyo bamukubye omwana wano bamukubye ne nyegoro embere neviriddeko abatuuze okwegugonga n'okukasukira abasirikale amayinja nga banenya abasirikale bano okukuba amasasi ag'ekyeyonoonerera nabo ne babanukuza omukka ogubalagala n'amasasi. Okusinziira ku babaddewo abajaasi bano baze bagobawo ebyennyanja okuva empunge okutuuka mu kibuga wakati awabadde ensasagge. Abasirikale ba UPDF bano polisi ebakute naye nga pikipiki kwe babadde batambulira abatuuze bagiwambye era tennamanyikibwa gyebulidde. Abakulembeze mukono bavumiridde ekikolwa ky'abasirikale bano. Nze ndowooza nti abakwasisa ebyenvuba embi baali badde amaanyi bagasa ku nnyanja ne batajja ate eno mu bantu. Omulambo gujiddwawo ne gutwalibwa mu ggwanika emulago n'omulwadde n'atwalibwa mu ddwaliro ly'obulabirizi obw'emukono okuweebwa obujjanjabi. Kakati nno eryo lyejje ampuliriza erisobodde okubeera nga liva ku nnyanja wansi nga ligoba abantu abagambibwa okuba abavubi ne libajja eri ku nnyanja ne libagoba mpaka mu bantu mu ttawuni era ne balandika okubeera nga bawandagaza amasasi kyokka ekyennaku bano mu kifo ky'okkuba tageti ne tageti tebalina bakubye bantu abatalina musango. Bino byonna byabadde olunaku olw'eggulu wali emukono ampuliriza nga bannayuganda bafa balajana olw'okubeera nga basajja bano ennyanja baagigula ne bagifuula yaabwe era buli munnayuganda avuba ku nnyanja okwo ayina okuba ne layisinsi obukwakkulizo bungi nnyo obutimba amaato n'ebirala bigwa mu kkowe eryo bw'oba tobirina ampuliriza ofundikira okuvuba bakukugobye mu kifuba mwenna mukimanyi abantu bonna abaali abavubi bangi baagobwa dda ku nnyanja era nga ennyanja ejjuddeko magye era nga bw'ovuba n'ovubira w'otasaanidde kubeera nga ovubwa ekisookera ddala ofuna ssasire nnyininnyini ampuliriza eritaliiko muntu n'omu agamba. Kaakati nno omusajja ono eyo UPDF gy'olabye gy'agamba nti erina empisa ya UPDF nnungi nnyo teyina ttabbu naye ng'ekikwewunyisa bannayuganda kati ng'abo bambi abattiddwa abagamba abantu mugende mukole omuntu ali ku mirimu gye essasi ne liva eri ne limukuba
nafa nga tena kyakoze na yengo omuntu abaddayi nokuberanga ayamba nokuma ate yomu akubya bantu bino bingi bigenze bibawo mwala ba majiga UPDF kyegakola ekasese ampuliriza bana Uganda bangi abalusulamu akaba abasoba mu 15 mumu bangi bafa na yenga bano bagamba ntibattibwa amaje aga UPDF agawe demirimo era ampuliriza kyali kyannaku nnyo okubeeranga abantu abo bafa ngataba ino okubeeranga babakuuma beba batugumbula beba batta kakati nno soroka mwena mujukira akaluka 22 mulumu nga president ya president Mitembo bamukwatidde eruka mu bitundu byebusoga president yono bwe bamusiba abantu bekalakasa era ampuliriza polisi ngeyambibwako amaje bava ne balumba abantu abali bagenze okwekalakasa okulaga obutali bumativu olwokwata omuntu wabwe ne batta abantu abasoba 15 ne mwami Museveni mujukira yavayo na ganti for government bitumanyi bali abantu 15 muwa mufe bitumanyi abafira mu njegeyo eyo kuberanga mwami Kyagulanyi yali akwatiddwa mu abantu abalabe mugamba tetubamanyi chokange era mu mbera yemwe na mukimanyi ntine mwami Museveni okuberanga jambo yinza abantu bangi bafa mitundu byeruwero besinza kuberanga menya oboli yao mwena mubamanyi kakati eyo UPDF wabula mu mbera eno ngabwe nabagamye nti waliwo embera empya ejja eyo kukyusa constitution muna Uganda oberenga docha asobola kuberanga olonda erango omuntu alina okuberanga akulondia president ye MP gogenda okuberanga olonda era kiteso kino kiteekateekebwa okuletebwa erango omuntu agenda okitembeta agenda kuva kuludda oluvuganya government kubanga okujja webisanja eyakireta yaliwa NRM okujja we miyaka eyakireta yaliwa NRM kakali kino bagezezzaako okukyuwa omuntu ali ku side eya opposition baleme gamati NRM basajja bannakyemalira njagala olira akatambi kano ebigambo bino byetegereze obigoberere obiwulire bulungi nnyo era mukwano gwa ngampuliriza osala amagezi bw'obanga osobodde obanga tosobodde otunule nganze naye nganze nkyogeddeko nkikugambye Bobi Wine yandireetera gavumenti eno okuleeta electoral reforms nti president alondebwenga bamemba ba parliament mu contract wazi zino zali okola era ne gavumenti okumukkiriza ozikola atuuke ne mu bifo byo byebadde esuubira nti byebalinamu obuwagizi obusinga bali kukugezesa nti Kyagulanyi bw'anaasigala ng'apuulinga crowd ng'era bwe kibadde buli wabadde alaga bw'anaasigala ng'abalaga nti alina obuwagizi n'obuganzi mu bantu bandisalawo nti pulezidenti alondebwenga bamemba ba paliyamenti kubanga bakimanyi bulungi nti awo bajja kuba bamusobola reason being baamala okujerimandalinga buli constituency ne bagitematemamu ne beekuriatingira bu constituency obwabwe obugendo baleetera bamemba ba parliament mu kaseera kennyini nga government erese Kyagulanyi akole country wide tours oba national wide tours Masaya Simpuuga yatandise kisitole kyaki kya electoral reforms naye ate nga mujjukira bulungi eyasembayo okwogera ku electoral reforms yali Mao Norbert Mao yamaliriza nga ali mu ki nga ali mu NRM era nga n'Empuuga naye owulira kodi zanyiganyiga nga ziragira ddala nti mu opposition yali anoonyayo bifo naye ng'omutima gwa NRM so Kyagulanyi bw'anaasigala nga muganzi mu bantu era nga kirabibwa ne muzibe nti buli walaga apulinga crowds mwandyesanga nga gavumenti etendewaliddwa negamba nedda ono tetukyamusobola mu bantu so ekyokkola katuleete reform zizino tukukuzizeemu ekyokuba nti omuntu wa bulijjo tajja kulonda nga pulezidenti wabula memba wa parliament yagenda okikolanga gwe munnansi are you ready ebiseera bisinga ku EKTV media tuleeta amaloboozi ag'abantu abo aboogedde by'olina okubeera nga owulira era n'omanya naddala ebyo ebiyamba munnansi munna Uganda naddala omuntu oyo anyigirizibwa oba oli awo omuntu onakunkunyedda kakati nakugamba nti waliwo abasajja abamu
abali eyo nga bakolera NRM oba propagandist aba NRM era ne ganti abantu bano banji besiriwaza bwesiriwaza banji befuula bwefuuzi bakyewusa naye nga bigenda maaso mu ggwanga babimanyi bulungi nnyo babiraba bulungi nnyo era bibaluma nga bali mu kisenge naye olw'okubanga abantu bano baweebwa omusimbi baweebwa ssente basasulwa ne babeera ng'ekyawaweza ssente kwesiriwaza abantu bano nakugamba oluusi bwe balwa okubeera nga babasasula n'oluusi bwe balwa okubeera nga babagamba nti oba oliawo tebagenda kuza butya bujja contract zaabwe abantu bano banyiga ne balandika okubeera nga baddamu ku mpeke era ne boogera ebyo ebisaana omuntu munnayuganda omutuufu okubeera nga ayogera kaakati nno mu mbeera yemu njagala onneegatteko nkutwale ow'omusajja ono bangi tumulabye emirundi mingi ng'alumba pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Mitembo n'okubeera ng'ono azze amuyisaamu eggaali okumuyisaamu amaaso n'okumuweebuula owabula pulezidenti yatugamba ebigambo bino wammanga nti omuntu yenna kabenga wa NRM kabenga wa DP kabenga wa CP kabe independent naye ng'ebigambo byakola bigatta ku nkyukakyuka ng'ebikolwa byakola bigatta ku nkyukakyuka ng'ebigambo byayogera bigatta ku nkyukakyuka oyaba munnaffe ekiseera ekyo wabula we yeefuulira n'ayogera ebitakwatagana ng'alemesa enkyukakyuka oyo taba munnaffe wabula w'ayogerera ebigatta ku nkyukakyuka n'okutumbula emikwano gwa nga mpuliza eddembe ly'abannayuganda okubeera nga liwulikika n'okubeera ng'obaoliawo tukifunamu ngaffe ensi oyaba munnaffe essaawa zino kaakati nno njagala nkuteremu akatambi k'omusajja ono omusajja ono nkugambye alumba n'okufuma n'okuwula pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo naye muleese ku mukutu gwaffe lwa nsonga nti ebigambo bye yayogedde bya munnayuganda yennyini nnyini era essaawa ezo ng'ayogera ebigambo ebyo oyabadde munnaffe essaawa ezo ng'ayogera ebigambo ebyo yabadde munnaffe y'ensonga lwaki akatambi kano nkaleese naye saagala mugambe nti ebigambo bino mbikola olw'okuba nkolera mwami Museveni wabula ekindeetezeza akatambi kano lwakubanga meseji erimu etugatta ku nkyukakyuka era ng'essaawa ezo twabadde tugyetaaga wulira obulumi bannayuganda bwe bayitamu n'okubeera nga solushoni bwe naba tekoleddwako bangi tukyaboyaana tukyafa n'okubeera nga mukwano gwange tutwalibwa nga batali bannansi katukirye mu katambi wabula vidiyo gimpeere ekigalo oba oli mpya nkusaba osabusikraibinga ku AKTV Media mukutu gwa muntu wa wansi gwa nkyukakyuka wulira meseji eno wuliriza meseji tofa ku muntu wabula wuliriza byavaamu njagala ontambulize vidiyo eno etuuke ku buli gwe kikwatako simanyi oba nzaddako oba gwandaba olwaleero gwagenda okunsookayo naye ekitta bantu mu bitundu by'ennyanja kisusse gavumenti ya Uganda abasirikale be mwateeka ku nnyanja simanyi oba bo balina amateeka agaabwe nti balina kukuba bukubi bantu masasi oba bagoberera constitution ya Uganda jo basse omuvubuka myaka 20 emukono ali ku bibye nga ne gwe bazze bagoba gwe bateebereza okuba n'ebyennyanja ebito yadduse dda ne bakuba bukubi masasi mu bantu bira mupango kyetwagala okumanya abasirikale be baateeka ku nnyanja bagoberera constitution ya Uganda oba bo balina amateeka agaabwe ge baabawa ge batambulirako abaana b'abantu babattira ku nnyanja eryato ly'amagye erikuuma ennyanja bwe likusanga ku nnyanja oba olina ebyennyanja oba tobiyina olina kufa abantu baziisa abantu baabwe abasirikale abakuuma ennyanja basuulamu abantu mu mazzi Uganda ina constitution omuntu bw'aba akwatiddwa n'ekyennyanja ekito lwaki tebamuleeta mu kkooti lwaki oyina kukukwata mungu okube munnansi amasasi ku byennyanja bye mutasimba mu nnyanja waliwo wa gavumenti yasimba ebyennyanja mu nnyanja naye nga lwaki osaanyaawo obulamu bw'omuntu alina ne famire ku lw'ekyennyanja ku lw'ekyennyanja obw'ennyanja n'omalawo obulamu bw'omuntu gyo nalabye effujjo lisitalabanga abasirikale baagobye omuvubuka ng'ali ku booda ng'asibyeko bye bagamba nti byabadde byennyanja ne bamugoba nga bajja bakuba amasasi kuva katosi ery'ekkubo lyafuuka kattiro kati oba oliawo nga bakuba masasi twatwatwatwatwa bakuba masasi kuva katosi paka mukono paka lwe basse omuvubuka abantu bajja battibwa mu nzitibwa eyo bano abasirikale bwe baateeka ku nnyanja okwasa amateeka g'ebyennyanja bo tebeetaagana kumanya oba olina byennyanja bito kasita oba nga olina ekifuluusi ky'osibye ku booda awo amasasi we gatandikira okuvuga amasasi gamaliriza gakutta abantu abali ku byabwe bamaliriza basse abantu abali ku byabwe ekyo jja kuba mu Morocco oba mu takisi bajje nga bakuba amasasi bira mipango bwe batyo gakukwata kyova olaba nkugamba
Ndifenda tuino kulwana okubuuza abasirikale bebateeka ku nyanja amazima ga Katonda mukuru baina amateeka agaabwe oba bagoberera constitution bwe basanga okumuntu ku nyanja baina okubikamu je mirambe egyeyongedde mu mayanja kati President Museveni kebeza abasirikale bebateeka ku nyanja okukwasa amateeka g'ennyanja bakebere emitwe ate era mutubuulire nti bo balina constitution yaabwe gye bagoberera nti bo bwe bakukwata beba jaji beba Katonda beba kamalabyo na era bakusalira gwakufa bwe bakusanga n'ekyennyanja kimu naye tubeemu ak'obuntu ddala ddala omuntu alemereddwa okubawa enguzi ekyennyanja ekimu bwe kiti kimusinga kijja bali kubanga ku nnyanja kwe muli abajjayo ebyennyanja bino batuuka okubireeta mu bantu mubaluddawa mwe bennyini muli enguzi nga muli ku mazzi ebyennyanja ne bivubibwa bwe mtu ukanga muli ku mazzi ne mukubira abali ku lukalu ne mukubira abali ku lukalu ne batandika okugoba ebyennyanja bino nabyo bali enguzi mumaliriza mukubya amasasi mu bantu bira mupango abantu abali ku nguudo ziva ku nnyanja bali kubunka enko kutagambika buli kaseera konna masasi buli kaseera konna masasi abantu lunaku baziika omuntu lwa nnyanja bwe mutakwata muntu kumubika mu mazzi kumutta mumukuba amasasi ku lukalu lwaki mwe mwina constitution yeyamwe gye mugoberera nti ffe abaamagye be baateeka ku nnyanja kati baatuwaayo etteeka lye lino constitution baagijja mu Uganda ffe bajjaaji ffe abakola ki kyetwebuuza ne omuntu mu buntu ddala ojja otya munno mu bulamu bw'ensi eno ku lw'ekyennyanja ky'otaakeera kusimba mu nnyanja ky'otaawa myaka tomanyi gye kyava n'ennyanja gye wasangawo ate gy'ogenda okulekawo kakati nno nga bwe nkunyonnyodde nti obulumi bungi okujjako omuntu oyo atali munnayuganda yeyekka asobola okulaba ensonga ng'eno n'agibuusa amaaso naye bw'oba ng'oli munnayuganda era ng'olinamu akatima oba omutima ogulumirwa ensi yo n'okwagala bannayuganda ebikolwa nga bino bigenda maaso tosobola kubeera nga tobyogerako toyinza kubeera nga tobivumirira toyinza kubeera ng'osirika buzirizi n'okubeera ng'ogamba nti aa baalyose ne bakuba abantu bano kubanga omuntu ono yafudde yabaye talina kyakoze yasangiddwa ng'ali mu bibye era n'ono yagendedde ku miyagi n'asigala ng'afumbya miyagi n'agenda nga mukwano gwange ng'asigadde tasobola tasibo yali ku mimwa naye teyabadde muvubi baalekeredde abavubi ne bakuba abatali bavubi kaakati nno ebigambo bya pulezidenti ebiseera ebisinga mbikomyawo nnyo buli tubeera nga tufunye incident ng'eno yagamba buli muntu ajja kukiwulira oba okola ku nnyanja oba tokola ku nnyanja oba oli mugagga oba tuli mugagga oba oli wa NRM oba tuli wa NRM tuyina kukwatira wamu kino ojja kubeera nga okiwulira kubanga ekiri adigida kirya n'atadigida abasajja baavudde ku nnyanja nga bagobagana ne badduka mpaka mu kibuga kya Mukono mu tawuni mu senta ne bakwiramu abantu amasasi ate abali ku mirimu egyabwe emirala abatali n'abasuubuzi naye nga n'omuntu akuba abantu obatta abantu talina yadde kantu nakamu ku nnyanja talundangana ku kyennyanja yadde okubeera ng'ali alunze kamukene naye ono be bamu kubatulugunya n'okuyuliisa akakanja bannayuganda okubeera nga bayisaamu eggaali okubatta n'okutufuula emmembo ze mu nsi yaffe kakati nno mukwano gwange ampuliriza kansoka muteremu omusajja ono omulongoosa omuluutansozi omukumi w'ekyoto omusajja omugabi w'emikisa bwe tuve ew'omusajja ono ate nkomewo nkubuulira ebigambo ampuliriza tulabikira nga tusiibula tuve wano olutukwatagane olunaku olw'enkya ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwotakwota mugaabwanda omulongo wa Swanga Muluutansozi akusabye okkalire kubanga ze bulembe okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana k'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye amaka gakulemye emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye omulongo wa Swai mtufu okukuonya embeera ya mbula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto kuba ku ssimu nooti 752228 nooti 910 awo mbe butoola n'omuluutansozi olwo yalambulula ebikutta entimba n'emigadde w'anaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiri gye ebitannaba kugwa kyankooto kakati nno nga pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo akyagenda mu maaso n'okutalaaga Uganda mu bitundu ebyamaserengeta njagalo jjukire nti ono enfunda nnyingi azzenga akola enkyukakyuka mu ntambula ze okusinziira ku basajja bano
okubera nga bamutega emisanvu n'okubera nga bamuterayo ebijinji okumulemesa okutuukiriza pulani zaabwe oba pulani zaffe ng'aba National Unity Platform abali mu nkyukakyuka. Wabula ku mulundi guno tugenda kubera nga tumulaba ng'atalaaga ebitundu ebyo ebyo maserengeta, wabula kyannaku nnyo nti ate ebifo b'oluusi amusajja ono by'aba asasudde ensimbi abasajja babimulemesa ne bafundikira ng'oboolyawo bamusindise mu bifo ate bye tutayagala kubeera nga tubeeramu, n'okubeera nga ebifo ebyo tesobola kubeera nga tutuukirizaamu oboolyawo ebyaffe, n'okubeera nga ebifo ebimu bibeera bifunda, ebifo ebimu bibeera bbali nnyo. Kaakati nno ono n'alemesebwa okubeera nga ne message agituusa ku bannayuganda mu kadde akatono ddala, kubanga enkyukakyuka bebeera nga weeri, n'okubeera nga mukwano gwange okutalaaga mu bitundu bino okw'enjawulo weekuli ne biremesa omusajja ono okubeera ng'ono atuukira mu budde n'okusikana abantu abo olw'okubanga enkyukakyuka ebezzeewo mu bifo n'ebitundu ebyo byabagendamu. Tugenda kukwatagana ku lwankya. Ssaabasajja Kabaka Wangaale, alamula Obuganda. I sign out for now. Bye bye.